ne tusigala kuwulira mu nnyimba. Kasita mundaba nga nnyimba. Tomisinga TV. TV eno erina engeri gye yali ekusibyemu kuba tulaba kati ofulumya luyimba ku luyimba. Ate ng'ensiba etya nfulumya kati kuba obudde bwakati obw'okufulumya ne buli ebyo zaali zifuluma zaali ezi. Tulaba ate amaanyi mangi mu nnyimba. Naluli gaalimu mwali temugalaba bulabi mwalina bingi ebyokulaba nga mulaba ebya TV mulaba ebyennyimba naye kyekyo. Olowooza abaagizibwa tebakumiisinga mu TV. Bandaba abantu bange bonna bamanyi music wange era bamuwuliriza era bamulaba. So kati tebasobola kummisinga mu TV ng'eno bandaba. Gyendi gye badda. Suubirayo konsati yonna. Sometime in the future. Future bula sikati. Sikati. Kyosuubiza abawagizi bo. Basuubiza obuweereza nga bwe buli nga bwe ndi muyite kubukola era nja bukola paka ndowooza bwe ndifa. Tulina oluyimba lwe twabadde tusuubira nga lwogenda okuta. Ne tulanga avuddeyo n'owandiikira abawagizi bo n'obagamba tetusobodde fuluma. Then gwe ataasomye bulungi kuba oluyimba luli out. Video yetannafuluma kuba yafunyemu obuzibuzibu n'abaagikwata. Naye nga oluyimba luli out Bono Victory mulunoonyeko ku YouTube channel yange Lwakabi nnyo a song of praise. It's a beautiful song, so you look out for it. Naye nga gye luli ku YouTube channel yange. Obubaka bweri bafaanizi bo. Mbagala nnyo. I can never fathom how you love me that much, but I love you so very much. Continue supporting me, continue believing in me, and Mukama Katonda ffenna tuwa omukisa okubeera ng'ate tukolagana.